Whoa, cool me down. Yo, cool me down. Mugamba mutya mwasuzeyo mutya muli mutya abatuuze ba ttiimu Deep Mind era weekend kagoba kamwe lwenajja wano nja kuba mbakoonako n'okubidde nnyo obululu ate nga seerabiddeyo abatuuze ba Kim Immigrations ofisa wammwe ntumbudde nzize twogereko ku buntu butono nnyo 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 then tuggalewo ekiro ky'olwaleero ate tulinde enkya ejja bakama baffe twakamala okugikola buno obudde bubeera free bwaffe bwakubeerako biki bye tuwaya buno obudde buba free bwaffe bwakubaako bye tuwaya leero nzize kuyingirira byanfuna finance byanfuna tetuganye tuzze eno tutandise okukola tutandise okufuna ku ssente but ssente zaffe tuzisaasaanya tutya ssente zaffe tuzikola tutya tuzirya tutya abamu balina enjogera egamba ey'okujooga n'amazima gali nti watuuse okujooga kigambo okujooga okimanyi oba owulira kiwulire abaana nga balina ssente ng'okozeyo bumiliyoni bwa 2 mbu naawe ogenda ojooga really so leero nzize twogere ku nsaasaanya ya ssente mu bulungi ne mu bubi normal costs z'olina okumiitinga ne abnormal costs ezo ze muyita ez'okujooga n'osanga omwana olw'okuba afunye mbu miliyoni 3 n'atandika obuyiwayiwa mbu naye kangende njooge mbalage nti nakubye ekyeyo are you okay? So sikuriiseewo katusooke tugende ku normal costs zo z'olina okumiitinga cost of living yo eri etya eyimiridde etya cost of living yo eri etya eyimiridde etya naddala okutandikira ku mulimu gy'oli nga tonnaba nakutuuka kudda waka mbu ngenda kujooga leero kye tuzze okulaba omulamwa gwa topiki eno leero bagiyita cost of living in Gulf tulaba nga tulina ensi nyingi wano ze tukolamu eza Gulf naye cost of living yaffe eri etya tusaasaanya tutya ssente such that tufiseewo ezo ze tunazze ewaka okutereeza ebyewaka kubanga twajja tuli basigire baatusiga ne tujja tukole ki tulipresentinga ewaka so ewaka tulina okuzzaayo ssente mu buli ngeri kati gw'omanyiza ozzaayo ogenda zijookesa oba ozzaayo kukulaakulanya famire yo na bulamu bwo kulabikako nga ova ku sitepu gye waliko oba okudda olwaleero amanya Kim Hakims atanaba kunyiga kapesa ka subscription kanguye Shili Madam Chosmile Olivia ogwo mulimo gugobambye ogw'okukubiriza abaana basubscribinge akapesa ako mukanyige Madam Naomi Campbell mulimo gw'okola ngulaba oli great marketeer wange omukulu Wiltons Ibra webale kubeera sound engineer okubeera nti at least eddoboozi lituuka ku batuuze bulungi nnyo ne Kabaka Raula Kim oyo antegese wano akwatidde ebitala bino bye mulaba okusobola okulaba nti abawa view eno nnungi eyo ttiimu yange gye nkola nayo muyinza okuba temubalaba naye nga gye bali emabega awo okulabira nti bateekateeka okulaba nti gano amaanyi gakutuukako so njala tutunulye nnyo kosi eziri nomo ze njagala leero tugende okwogerako then oluvannyuma eziri abnormal video mugirinde enkya in fact nyina ogikola ngeri continuous kubanga we tutamanye kosi ziri nomo tujja kubeera misled tugende tukole kosi eziri abnormal okakana at the end of the day nga tetulina kye tufisizaawo nze Kimu mbasikola okuwangala nawe ku kyeyo nojja n'oŋŋamba nti ekyeyo kye twakuba emyaka 2 giri munna esaakwatamu ate nga gwe wali omu ku baagenda abaajooga ekyeyo saakwatamu gwe wali omu ku baaziteresa jjajja wa anko watusengaawo ebyo tujja biraba mu party 2 abnormal costs ebyo by'okuteresa ssente jjajja wa anko watusengaawo ebyo muninde mu vidiyo eddako kati olwaleero eddakiika eno zino zoweeterekedde ze nzize discussingemuko Kim Hakims nga bulijjo yabakwatidde
omumuli guno tulabike okubeera nga twogera ku bya finance. Sente zezo zofuna emitwalo 8, emitwalo 9, akakadde, akamu 3, akamu ekitundu, akamu 8, obubiri ekitundu, obusatu ekitundu zisaasaanyiza otya? Awo ndi mukambwe, saagala nnyo baana bakolerawo ze expenses ku bya ssente. Ebya ssente mbitegeera, nakola accounting nenkola SCCA, certified accounting, oyo kosi y'Abamerika nnyo, so nakuguka mu bintu bya figures, ndi kafulu mu kubala digits oba ze tuyandiyise numbers. So kati gwe buli wenkulaba ng'ozannyira mu numbers zo onyiiza, nyinza okukusekera naye nga ku mutima bambi ndi munyiivu. So ensonga ziringanga 4 oba 5 zenzize leero tulambululeko eza costs of living. Ensonga esooka, teweepika n'ogenda osaasaanyiza ssente zo otalina kuzisaasaanyiza. Eno gye tuli ebitundu byawukana, mulimu ebitundu by'abaloodi ne mubaamu n'ebitundu byaffe babisaati baluuza. Example, wobeera e Kampala Uganda mulimu ebitundu by'emuyenga, costs zaayo si ze zimu n'ez'omu Katanga. Olw'okuba ozze eno manya level yo nti oli wa mu Katanga tonnaba kufissa ku ssente ofuna ntono, so costs zo manya gy'onoosaasaanyiza. Va mu Katanga, gula ekikomando kyo, genda nakyo okirire ku mulimu. Leka genda ku mulimu, costs zaayo ziri waggulu, KFC waayo wa bbeeyi, kyokka nga ate ne KFC wandibadde osobola omugula mu Katanga n'omugulira ku low cost. Mulimu ebitundu enkoko, kati ngezezza bugeza nti nga webeera KFC, waliwo KFC ojja ogiriira ewammwe gy'osula mu Katanga, ne waliwo ne KFC gy'ojja okwegaana gy'onoosanga ku mulimu. So manya ludda wa gy'osaasaanyiza location kikulu nnyo mu nsaasaanya ya ssente zo. Ezo kosi ziri nomo ez'okulyako obuli, ne waliwo bino ebirala bye tugula nga bintuntu ng'oteekeddwa kigula kiri essential. Oyagala kugula simu, oyagala kugula computer, oyagala kugula screen, zino zi lusaniya ze mwandiyise za smart TV, naye ogiguzeewa? Ogiguze ssente mmeka? Toŋŋamba nti ebbanga lyonna ly'omaze tosobola kwesiga muntu ali mu kitundu ekisuubuza oba ali mu nsi esuubuza, tugeze nga Dubai, China, luddawa, nga tosobola kwesiga muntu kumuweereza ssente akugulire TV mu nsi esuubuza. Gwe n'osalawo ogule TV y'e Qatar, n'osalawo ogule TV y'e Saudi, olw'okuba wagaana okukola omukwano n'omuntu ali like Dubai, ali e China, n'omuweereza ssente akugulire TV ku ssente ez'owansi, gwe n'ogamba ojja zeegulira. Ssente ezo z'oba oyonoonyaawo ogenda ozitematemamu nga zisasulira omwana school fees. Kati example gye nyinza obbawa, bannaye bino ebintu bwe tuba tutunuulidde olukalu lwaffe olwa Africa, bino ebintu byonna ebya electronics, masimu, TV, biki ebyo e Kenya gyebiri. Oba olina access e Kenya, kifundako okugula ebintu bino e Kenya than okusaasaanya ssente eno ku kyeyo ng'obigula eno. Ekintu kyekimu ky'ogula brand y'emu, mwaka gwe gumu, modo y'emu, naye gwe n'ojja n'obigula eno ku ssente obuwanana, so nga ate wandibadde ogogolinga n'otunulya mu zijumia costs, n'osobola okugula ekintu kyekimu ku ssente ate ziri wansi. Nyinza okurecommendinga ensi eya Kenya abaali babaddeyoko, ebintu byayo biri wansi more than even ebyewaffe eby'e Uganda mu gogo, rather than mu game mugimanye n'ebigogo. Ebintu bya electronics ebyo byonna byonna babiseera byabagagga, so nga ate obeera nga tugeze otambuddeko n'ogenda e Kenya, ate byo bya layisimuko. Otambulako n'ojja eno, ebintu byeno babiseera compared ku by'e Kenya. Kati oyinza okuba e Kenya tolinayo access, naye access ogirina wano, ogirina Dubai, ogirina Qatar, ogirina Saudi. Manya mwezi nsi ki etunda ebintu ku bbeeyi ey'obusuubuzi. Kolagana n'oyo ali mu nsi eyo, muweereze ssente akugulye eki TV, akise ku nnyonyi, okisange e Uganda. Awo nvuddewo. Katutunulye ku gundi stock turnovers zeziriwa. Zino ensi zetulimu baakulaakulana, bo tebatunda bintu nti bamala obudde ng'ali ku kintu kyekimu.
afulumya essimu n'agitunda stock turnover mu mwaka gumu. Kitegeeza essimu gy'aba afulumizza gwe osobola ogirinda n'ogigula omwaka oguddako. Essimu yo ngenze wala tutandikire ku ngoye. Afulumya jean nga jean nnungi nnyo ngoye za kwambala n'agitundira kati for instance e Dubai stock turnover yo ya buli wiiki. Ya buli wiiki 2 mwezi ekinene nnyo. Kati gwe ekintu ojja kujja okisaye nga kya bbeeyi tokigula. Okigulira mu bbeeyi gwani. Okoze mmeka olina mmeka. Amagezi ge nandikuwadde kirinde bakisale ebbeeyi. Bakisale ebbeeyi okomewo okigule. Mutambule mu maduuka ageeyo osangayo empale nga nnungi nga tonungi eyaka. Linda stock turnover weenaabeerawo. Either ebeerawo after week 2 week komawo mu dduuka lyerimu ogule. Babalangirira ne babaweereza bu message nti bane twasaze ebbeeyi mujje mugule. So kati gwe kyobeera ng'okimanyi nti malls ezo zibamu amaduuka agakola ebintu ebyo ku stock turnover. Instead of ogula olugoye lwe lumu mu kaduuka keeri ewammwe gye batasalako, manya nti ojja kufuna messages mu dduuka eriri mu mall emu. Ngamba abaana nabali wabweru bambi abali munda mu biyumba eno point enzo okubassiyamu. So duka obeere nga ogula ebintu ebyo basaze ebbeeyi. Luli wiiki eri kiyinza okuba kyali kya 5,000 n'okomawo nga bakisaze ebbeeyi nga kya 3,000. At least stock turnover ebe kuyamba ennyo nti ofunye ka discount ako. Then waliwo point endala ya discount shops nti waliwo amaduuka nga go ga discounts. Luli tubadde tulaba nti obigula mu mall ewali stock turnover. Naye kakati zino discount shops go nga gamanyikiddwa nti edduuka lisalako. Ogula ebingi bakusalirako. Waliwo amaduuka kati gano ge tuyitaga each real 10 dirham. Nti buli kyolondayo kyonna kya 10 dirham. Noonya amaduuka ago mu kitundu mwoli mwegali. Galayisi nnyo gendayo ogula ebintu byo mu mugatto obuyita bati omugotteko. Ogula ebintu byo ku bbeeyi eyo wansi otwale. Gendayo bakuwe ku discount. Bagamba nti ogula ebintu like oba tugeze oguza ebintu bya 10 bakuwa 30% discount n'otusaasula ebitundutundu 7. Teweewanika nnyo kugenda mu maduuka gatunda bintu bya bbeeyi ng'ate amaduuka ng'ago gye gali. So gwe wena ali mu location yonna gy'olimu manya discount shops ezo ziri luddawa osobole okukozesa omukisa ogwo. Manya promotions luddawa gye ziri. Manya nti supermarkets zikoze promotions zitaddeko ka discount. Ogenda ogula ebintu dhani okwewanika n'obusente bambi bwe butono ate oyagala okulya eswaga ate obusaasaanyiza okakkana omwezi tosevinze then ng'olwogenda kujogesa ki Kampala gw'ayagala okujoga. So discount shops kikulu nnyo. Ekirala ensonga endala gye nyinza okwogerako mu cost of living watya oyinza okuminimizinga cost zo. Nsonga ya budget. In fact yandibadde number 1 nsonga. Nyina ensonga lwaki mbisembezaayo. Gwe kennyini okuregulatinga biri bye twogeddeko waggulu byonna olina okumanya budget yo bwetambula. Nkakasa sente z'ofuna gwazimanyi. Nyinza okuba mbadde ngeresanya nti ofuna 8, oyinza okuba obadde ofuna 7. Nyinza okuwanika n'enkumeza obw'ebindo nti ofuna obukadde 2 nga tofuna kamu kitundu. So sente gozimanyi zofuna. Zikubire budget. Zitemeteme mu percentage. Omanye nti otereka percentage ki otereka 50%, otereka 70%, oba otereka 40%. Percentage endala erina okubaako basics ebyokulya ebya bulijjo. Se basic olina okulya ebyokulya. Percentage endala giwe ebintu bya lakizale oba oyo byagala. Ne percentage endala oyinza giwa nga charity. Olina abantu bogabira akasente abakeetaaga maama ayagala akasente k'amata jjajja ayagalayo sente zaki. So manya budget yo etambula etya ku musaala gwo. Wano ndi vigilant nnyo atamanyi bintu bino osobola okujja mu kabokisi kange nja kuwa obudde tubudgetinge costs zino tulabike okubeera nti tufissaawo akasente ketuterekawo buli mwezi konotereka buli mwaka at the end of the contract obeerewo nekyofisizaawo ng'obadde mu bulamu obulungi akazigo okesiiga
engoye ezinyirira ozambala, essimu okwata enyirira, ng'ate ne kasevingiko weekali kawera, ng'oli mulamu obunyuma, good life, ng'omanyi how to budget your costs, how to budget your income and how to maintain life. Sijja kusukkawo awo, nsigadde nze Kim Hakims, yakuguka mu kubala digits, yakuguka mu kubala figures. Wendaba ng'ozanyira mu figures zo, wendaba ng'ozanyira mu numbers zo, bambi oba tolumya nze oba weerumya wekka, naye nze mba nkukwatiddwako nnaku okulaba nti ekyeyo kigenda kukusalira bwereere. Tudde ffenna e Kampala otandika okuwoza ssente jjajja wa anko wa ssenga yazinzibako, otandika okuwaayiriza abantu ng'olusi tebaazibba. Oba okakasa nti baazikubbako, ninda mu paati 2 enkya tugenda kulaba ensobi ze tukola okutuuka okuwa abantu ssente nga tetubeesiga, batuuke okutubbako, batuuke okutukozesa ensobi okuba ekyeyo kyo kikusalire busa, odde e Kampala nga tolinawo wadde n'ekikumi, kyokka weebuuza ate ye nga nakigudde ze yazireese nga twabadde ffenna mu kiguruupu, twali ffenna mu kiguruupu nga twogera kino na kino nakiri, ze nga ye yaziterese, ye yakikola atya. Tulina ensobi ze tukola, nkya ninda mu kavidiyo akaddako zezo ensobi ze nzijja okujja twogereko. Sigadde nze Kim Hakims, ayagala ebintu bino bisubscribinge, bisharingire ku mulala, likinga, commentinga. Enkya tugenda kwogera ku nsobi ezo. Really bijja kuba bibuuzo, answers nja zaagala mu comments. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sigadde nze Kim Hakims, young boy, great man of no limit in terms of entrepreneurship. See you. Nze abaagala ennyo. Bye bye.